Lukka essula 19 olunyiriri olusooka okutuuka ku lusembayo. Yesu n'ayingira mu kibuga Yeriko n'abanga akiyitamu. Kale laba, waaliwo omusajja erinnya lye Zaakayo, eyali omukulu w'abawooza era nga mugagga. N'asala amagezi okulaba Yesu bw'ali, n'atasobola olw'ekibiina kubanga ekigera kye yali mumpi. N'adduka n'abakulembera n'alinnya ku muti omusikamooli alabe Yesu, kubanga yali agenda okuyita mu kkubo eryo. Awo Yesu bwe yatuuka mu kifo waali, n'atunula waggulu n'amugamba nti, Zaakayo, kamangu kubanga leero kiŋŋwanidde okutuula mu nnyumba yo. N'akamangu n'amwaniriza ng'asanyuka. Bwe baalaba ne bamwemuulugunyiza nga bagamba nti, ayingidde okusula omuntu alina ebibi. Zaakayo n'ayimirira n'agamba Mukama waffe nti, Mukama wange, laba ekitundu ky'ebintu byange nkiwa abaavu, era obanga waliwo omuntu yenna gwe nali azaamanya ekintu kye, muliira emirundi 4. Yesu n'amugamba nti, leero okulokolebwa kuzze mu nnyumba muno, kubanga naye mwana wa Ibulayimu. Kubanga omwana w'omuntu yajja okunoonya n'okulokola ekyo ekyabula. Awo bwe baawulira ebyo, Yesu ne yeeyongera n'abagerera olugero, kubanga yali kumpi ne Yerusaalemi, era kubanga baali balowooza ng'obwakabaka bwa Katonda bugenda kubakkira mangu ago. Kyeyava agamba nti, waliwo omuntu omukulu eyagenda mu nsi ey'ewala okulya obwakabaka alyoke akomewo. N'ayita abaddu be 10 n'abawa siringi 2, n'abagamba nti, musuubuze ensimbi zino zonna okutuusa lwe ndijjira. Naye abasajja be ne bamukyawa, ne batuma ababaka okugenda gye yalaga, bagambe nti, tetwagala oyo kutufuga. Awo olwatuuka bwe yakomaawo ng'amaze okulya obwakabaka, n'alagira okumuyitira abaddu abo be yawa ensimbi, alyoke amanye amagoba ge baafuna. Owoolubereberye n'ajja n'agamba nti, Mukama wange, siringi 2 ze wampa zaakola amagoba ga siringi 2. N'amugamba nti, weebale omuddu omulungi, kubanga wali mwesigwa ku kintu ekitono ennyo, kale onooba n'obuyinza okufuga ebibuga 10. Owookubiri n'ajja n'agamba nti, Mukama wange, siringi 2 zaakola amagoba ga siringi 100. N'oyo n'amugamba nti, naawe ojja kufuga ebibuga 5. N'omulala n'ajja n'agamba nti, Mukama wange, laba, siringi zo 2 nazisiba mu kiwero ne nzitereka, kubanga nakutya kubanga oli muntu mukakanyavu. Olonda ky'otaateekawo, okungula ky'otaasiga. N'amugamba nti, akamwa ako kanaakusaliza omusango, ggwe omuddu omubi. Wali omanye nga ndi muntu mukakanyavu, nga nnonda kye ssaateekawo, nga nkungula kye ssaasiga. Kale kiki ekyakulobera okuwa siringi zange abasuubuzi, nange bwe nandizitutte n'amagoba gaazo? N'agamba abaali bayimiridde awo nti, mumuggyeeko siringi ze, muziwe oyo alina siringi 2. Ne bamugamba nti, Mukama waffe alina siringi 2. N'agamba nti, buli alina aliweebwa, naye oyo atalina, era ekyo kyali nakyo kirimuggyibwako. Naye abo abalabe bange abatayagala nze kubafuga, mubaleete wano mubatte nga ndaba. Awo Yesu bwe yamala okwogera ebyo, n'akulembera n'ayambuka e Yerusaalemi. Awo olwatuuka Yesu bwe yali ng'anaatera okutuuka e Besufage ne Besaniya, okumpi n'olusozi oluyitibwa olwa Zeyituuni, n'atuma 2 ku bayigirizwa be, ng'abagamba nti, mugende mu mbuga eri mu maaso gammwe, bwe munaayingira omwo munaalaba omwana gw'endiga nga gusibiddwa oguteebagalwangako muntu. Mugusumulule muguleete. Era omuntu bw'anaababuuza nti, mugusumululira ki? Mumugambe bwe muti nti, Mukama waffe yagwetaaga. N'abo abaatumibwa ne bagenda, ne basanga byonna nga biringa bwe yabagamba. Awo bwe baali nga basumulula omwana gw'endogoyi, bannannyinigo ne babagamba nti, musumululira ki omwana gw'endogoyi ogwo? Ne bagamba nti, Mukama waffe yagwetaaga. Ne baguleeta eri Yesu, ne baalirira engoye zaabwe ku mwana gw'endogoyi, ne beebagazaako Yesu. Awo yali ng'agenda, abantu ne baalirira engoye zaabwe mu luguudo. Awo bwe yali ng'anaatera okutuuka mu kikko ky'olusozi olwa Zeyituuni, ekibiina kyonna eky'abayigirizwa ne batandika okusanyuka n'okutendereza Katonda n'eddoboozi ddene olw'ebyamagero byonna bye baalaba, nga bagamba nti, aweereddwa omukisa kabaka gira mu linnya lya Mukama, emirembe gibe mu ggulu, n'ekitiibwa kibe waggulu ennyo. Abafalisaayo abamu abaali mu kibiina ky'abantu ne bamugamba nti, omuyigiriza, koma ku bayigirizwa abo. Yesu n'abaddamu n'abagamba nti, mbagamba nti abo bwe banaasirika, amayinja amangu ago ganaayogerera waggulu. Awo bwe yasembera okumpi, n'alaba ekibuga n'akikaabira, ng'agamba nti, singa omanyi ku lunaku luno, gwe ebigambo eby'emirembe, naye kaakano bikwekeddwa amaaso go,
kubanga ennaku ziri kujjira abalabe bo lwe bali kuzimbako ekigo, bali kwetooloola, bali kuzingiza enjuuyi zonna, bali kusuula wansi, n'abaana ba bali mu ndaayo, so tebali kulekamu jjinja eriri kungulu ku jjinja, kubanga tewamanya biro bya kukyalirwa okwo. N'ayingira mu yeekaalu, n'agobamu abaali batundiramu ng'abagamba nti, kyawandiikibwa nti ennyumba yange eneebanga nnyumba yakusabirangamu, naye mmwe mugifudde empuku y'abanyazi. Awo n'ayigirizanga mu yeekaalu buli lunaku, naye bakabona abakulu n'abawandiisi n'abakulu b'abantu ne basala amagezi okumuzikiriza, ne batalaba kye banaakola, kubanga abantu bonna baamusaako nnyo omwoyo nga bamuwulira.